Polisi echegegwa ngekulembedwa mu SP Anthony Nsada izemne kwa techikosi abantu musanvu abatebezebwa okubanga bamaze ekiseera nga batigumya abatuuze mu tawuni echegegwa nga bamenya amayumba gaabwe okubba mu ebintu kikoleddwa naddala ku kyalo kye Kasambya Haisaza mu tawuni wakati ne Mukabaya abakwatiddwa kuliko Aine Byona Angela Nyakato Reste na Mukasa Hadija na Manda Christine Mugisha Joseph Agaba Brian ne Munne Demberoni abagambibwa okulembera mu ekikosi kino mukwazaji babeera basanze yo TV laptop emifaliso woofa amasuka n'ebirala Deni TV endi mukisikira kulembera mu hebaga ekoteli nizeze zingumanya okwati bakidida abakyala babiri okuli Christine Namanda ne Joyce Birungi okusanga basajja babwe Ron Dembe ne Brian Agaba nga balina abawala mu lodge ne batemya ku polisi nti basajja babwe babbi nti ne sente zibasaasaanya bazijja mu bubbi Era babategeeza nti munju zaabwe mulimu ebintu bibaakamala okubba ekibagudde poliisi n'esukiramu okukola ekikwekweto bano babakwatidde Godfrey Ndoleriire ssentebe wa Haisaza mu ttawuni y'ekyegeegwa agamba nti abakwatiddwa babadde bamenya ne babba abadde batereka ebintu n'ababadde babigula twagenda mbiro bikuru amaju nibagacwa abantu nibatahirwe ebintu ebisinga bisangiddwa mu bbaala ya Sky mu kabuga ke Kabaya era nannyini bbaala Reste Nyakato naye akwatiddwa ati nibifuura abaliire mu maloji kankunu bazire baina ebintu ebyokusubu nabwo ekyo ebintu ebyo tusobirerwe batyo tutandika operation egyo kyokina operation polisi yagimalira kwate ebintu ebyo byosuma obara hanu haskai ebirala bisangiddwa ku dduuka ly'omusuubuzi amanyiddwa nga musiraamu akolera mu katale k'ekyegeegwa Central Market nga bwe batuukiddewo nga dduse era ne bakwata mukazi we Hadija Namukasa n'ebigambibwa okuba ebibbe nebitwalibwa kandi biri byobusuma na bakama baali babimanyira nibyo byennyini biri byobusuma kyonka ekyomugisa omubi wayirukire baitu indora polisi omukazi eri nawe abatuuze mu nnabaze babibwako ebintu bekokodde obubbi obweyongedde mu kitundu kagaba n'ogo mwojo ne bamweta kikonde kimu badira basuma balina akamotoka kandi ka Subaru niko kahimba ebintu ekiyo mu biro bisatu enyuma bakanye ba miliyoni ibiri haduka hano so ntura tujwahira ku kigambo ky'abasoma ebintu bisinga tubifunye njagala kusiimira ddala polisi bagende maaso n'okukuma abantu bakyegeye polisi eganye okuba kukiyogera ku nsonga eno kuba Jokunoinza kuchagena maso. Bino vijide nga wiki wede polisi mchitundu chechimu ya kula echikuwe kwetu maya kwatu ya kabinja kababi wa boda boda. Nga wanuveru miriza nukulonku mabanawe. Philip Mulangira ya kusaki Dugwino Club Kede TV.